oyo ye musajja gwe tukogerako abasinga gwe muyita Bob Marley. Naye ng'amannya ga ag'obuzaale ye Robert Nesta Marley. Enzaba ye Jamaica, omuwandiisi w'ennyimba, omuyimbi, Pan-Africanism, yali muwagizi ow'okulaba ng'amawanga ga Africa gafuna obwetwaze, ate mu kaseera ke kamu yali mutakamanirizi w'eddembe. Yali icon ow'eggwanga erya Jamaica. Yali icon ow'enzikiriza eya Rastafarian. Tutandikidde wano olunaku olwaleero. Twagenda okuwunzika ku lwokutaano oluwedde ng'ekibiina kyabwe kya Wailers kimaze okweyabuluzaamu abasatu abaali basigadde nabo nga beeyawudde mu mwaka 1974. Bwe beeyawula kyali kiteeka Bob Marley mu mbeera nti ayina kusigala nga ayimba yekka. Newankubadde nga Wailers ng'ekibiina oba Bob Marley and the Wailers kyali kimaze okweyabuluzaamu, wabula Bob Marley yasigala ennyimba za recording azirecordingira wansi wa Bob Marley and the Wailers. Kiringa bonakera ku makya n'ogamba nti Good Life, Mose Radio, Weasel, Gift of Kado, Diamond, Oscar, Geno, Zamba, baani babadde wamu. Ekibiina ne kyeyabuluzaamu, buli omu n'asigala yeka, Weasel n'agenda yeka, Radio n'agenda yeka, singa Mukama badde akyamukomye n'abala ne bagenda bokka. Wabula Radio n'asigala ng'akyarecordingira wansi w'ekibiina ekya Good Life. Ne Bob Marley wadde nga baali baayawukanye bali nga bavudde buli omu ng'akuterirye, naye Bob Marley yasigala arecordingira wansi w'ekibiina kyabwe ekya Bob Marley and the Wailers. Era tujjukira olw'okuba nti ekibiina kyali kyeyabuluza kyali kibakakatako okusigala oba kyali kimukakatako okusigala nga anoonya band egenda okumubaakinga, ng'anoonya ba vocalist abagenda okumubaakinga. Kino nja kigereza ku Eagles Production. Bwe yayawukanamu abagenze ne bagenda, Honorable Rutaya n'asigala nga recordingira wansi wa Eagles. Okitegeera kati ne Bob Marley yasigala recordingira wansi wa Bob Marley and the Wailers. Kati ng'ayina okunoonya abakubi abapya, abamu ku bakubi abamu baali ba misaaki, baali ba mayinja, ba backup artist oba ba backing vocalist baali baabali abaala abagenzi. Kati ng'ayina okunoonya abakubi ababi, era kye yakola ku ngoma yassaako Carlton, ye yali omukubi w'engoma omupya gwe yafuna, n'akwata Aston Barrett n'amusa ku bass, n'akwata babiri okwali Junior Marvin ne Al Anderson n'abafuula ba guitarist, n'akwata Tyrone Down ne Al Wira Lindo n'abasa ku keyboard bakunanga, kw'oteeka Alvin Seko Patterson be bamuyambangako ku band eyamukubiranga ebivuga. Teyakoma awo, n'akwata ba I3s omwali ne mukyala we Rita. Abaala abaalimu kwaliko Judy Mowat, kwaliko ne Marcia Glyph n'abafuula ba vocalist abaali bamubaakinga. Olw'ensonga nti ennyimba ezisinga ze twogerako eza Bob Marley nga bw'olaba Lucky Dube baani baakubanga nga barekodinga live, ng'omusajja basettinga stage. South Africa ebikola nnyo ng'abasajja basettinga stage, nga bw'olaba stage ya Jose Chameleone bwe yabadde, abasajja ba backup artist ba vocalist ne bajja, n'ababandi abakubi b'ebivuga nabo ne bajja, abaamatala ne bagasettinga buli kimu. Omusajja n'akwata omuzindalo n'arekodinga album namba nga tayimiridde, wali oziraga n'aba gospel artist bazikulanya ndala South Africa. Kati abasajja bano era bw'otunulira albamu ezimu zaali za live albums, ng'omusajja basettinga stage nga n'abantu bwe balinga yazze ku show, naye ng'ennyimba zonna zaagenda okuba ku show mpya, era nga bateze kamera nga 15 ezimu nga zimutunuddemu, endala nga zitunudde ku bivuga, endala nga zitunudde ku ba backup be, endala nga zitunudde mu bantu, n'arecordinga album namba n'agiteeka wali ngali live. Muve kuba n'abantu abakeera ku makya mu studio nakati akakalaboozi ojja kasalamu ako, ako jja kolongoosaamuko. Omanye ennaku zino kizibu nnyo geraageranya abayimbi b'ennaku zino ku bayimbi b'edda. Bwe tunuulira omuyimbi Hamani Basudde, Hamani Basudde yajjanga n'atandika mu kubanga ye mbeera yalingawo, nga bw'osirika olufungo olwonoonye, nga ne bw'oba weerabiddemu kigambo waakiri osirika sentensi n'ogino na buto. Kati abasajja bano ky'ekintu kye baakolanga. Kati ebyo byonna byakwetaagisanga okuba ne backup ba vocalist nga balungi, n'ab'ebivuga nga balungi, nga mukoze rehearsals
for some good time ne mumanya kye mugendo kola olwokuba nti bali bali bagenze jaino okubanga afuna abapya mu mwaka 1975 Bob Marley akuba oluyimba olwamufulumya wabweru wa Jamaica ngali yeka nkyogere ntya omanyi wetwakulira mu 12 mu bano ba akira mwali mukyali eri wamwe kalungu luka yeri baita abati ekyalo siruka yekyalo kiri kye babaziika era lukaya wajinja we mwabeerera wajinja temwabimanya eyo egos era nze nkibagamba wano omanyi ebintu by'obufuzi bino nze ekimu kubintamya bakwata omuntu obuvunaanyizibwa ne bamufuula kyenjenje mu by'obufuzi egos we yabeerera ey'amaanyi omanyi nti yatambuliranga ku Ronald Mayinja nga bwejje waffe eri ekinoni abava ebusubi kyamaganda mu byo nga tugamba tugenze mu baamayinja tetwagambako nti tugenze mu bamisaki tetwagambako nti tugenze mu baalutaya tugenze mu baamayinja bazeyi bange wali ekanoni gomba famire ya muzeyi kagwa nga tugenze obuyimba bwabo bujukira nekeresiyo juli jindekere woto lyeso bolo kungumya kubanga gwoleka wonange nomwa mulindo wuza nti olifuna nsinga kacholuna nsibula ng'ogenze amasanyu genina gatebereka kalegwereta nekiresi yonji sigaze woto linda birekweyo nga buli lwebeera mu bulago bwange engumi okuba omwesigwa njagala nsuubize nti ojja komawo mangu kyatulize engumi omutima nakola ntya woto lyobwomu nekiresi yeegira engumya akakayimba kati awo be bayitanga baamayinja kyekiri kyenkugambye nti ebibimba bika egos gy'olaba nga bagamba nti baamayinja kati ne wano bagamba nga ba Bob Marley obuyimba kyovulaba nasazisa obuyimba obwo mbuwuliriza mayinja singa tewayingira byabufuzi kati ng'ekibiina bwe kinaasaanawo oli n'asigalamu bwomu nga zino ennyimba ezibadde zibatunze zibadde za kibiina mwetaagayo ennyimba oba weetaagayo ennyimba ezizo eziddemu okutunda kati oluyimba olwatunda Bob Marley ng'ali yekka yalufulumya omwaka 1975 olwamutunda wabweru wa Jamaica baluyita No Woman No Cry akula mu lutuwe kati olwo oluyimba kutuusa ku lwaleero abantu bakyalukolerako zibayita challenge ku TikTok No Woman No Cry lwali luyimba era lukyali luyimba lwe luyimba olwamugulirawo akagi ng'ali bwogo nga ne bali be yalinga nabo tebakyabajjukira kati afulumya album eyamutunda mu ggwanga erya America eya Lastman Vibration eno album ye yaggulirawo akagi Bob Marley mu America yagifulumye mwaka 1976 No Woman No Cry lwali lwa 1975 luno olulala lwa 1976 mugerwa ngambi ebyuma byagwa mbazira Tony yabibba okuyimba kwagana naye obuyimba mbumanyi era nsobola obugegenya agamba atyo mwana wa tata mbazira Tony ndabira bali wali unaku stream event kati oluyi album yagifulumya 1976 eyamufulumya eggwanga erya Jamaica n'emutunda mu ggwanga erya America n'abeera ku Billboard Soul Charts mu top 50s album ezaali zisinze kiringa bw'onaabanga okuba countdown oluyimba luno bali okuba countdown okumala ebbanga lya mwezi mulamba ng'oli ku nnyimba 10 ezisinze kati bana ba Billboard Soul Charts baali bafulumya album eziba zisinze si mu America naye nga batunulira n'ezo ezifulumidde wabweru wa America oba okitegera ng'ennaku z'omwezi ssatu zaali ssatu omwezi ogwa December omwaka 1976 omusajja yali ssaabaminisita w'eggwanga erya Jamaica mu kaseera ako bamuyitanga Michael Manla yateekateeka concert gye yatuuma Smile Jamaica ng'egendereddwamu okugatta ebibiina by'obufuzi bibiri ebyali bisika omuguwa bakwata Bob Marley ssaabaminisita Michael Manla akwata Bob Marley amuwa omutitimbe gw'ensimbi ajja ayimbe kubanga enjuyi zombi zaali zimuwuliriza
ng'oluyirwa government lumuwuliriza, ng'oluyirwa opposition lumuwuliriza. Naye waliwo abamu kubatakiwagira naddala bali ku ludda oluvuganya. Kubanga yali ategese yali mu government ne batakiwagira nga baga nti atandise okulya n'ensekezi. Era yali maka ge Jamaica ng'ali ne mukyala we kwote ka maneja we bamuyitanga Don Taylor. Ne balumbibwa abakwata mundu abaali babagalidde emigemera wala ne babakuba amasasi. Bob Marley yali agenda mu 1976 gwe mwaka gwe yali agenda okufiiramu. Kubanga baamulumba nga kizibu nnyo okusimattuka. Naye kigambibwa nti abaamulumba tebaalina kigendererwa kya kumutta, baalina kigendererwa kya kumulaga nti tusobola okutta owaba ddayo ku layini entuufu gy'olina okubeerako. Ne bakuba mukazi we ne bamulumya, ne bakuba maneja we Don Taylor ne bamulumya, naye ne bamukuba essasi mu kifuba ne ku mukono, wabula teyasobola kubanga akosebwa nnyo. Era tujjukira konsati eno newankubadde ebyo byali bimaze okubeerawo tekyagaana konsati eyasimawo Jamaica genda maaso. Bob Marley yennyini nga wakayita ennaku bbiri ng'alumbiddwa yajja n'ayimba. Bob Marley olw'okuba nti abaali mu bbandi ye baali batidde, Bob Marley konsati egenda okutuuka nga Bob Marley talina ba backup artist, abamu backing aba vocalist nga tabalina, nga talina bakuba bivuga, ng'era bw'ajja ku stage tewali asobola kumuyamba. Kye yakola, waliwo gurupu ya Zappo eno eyamu backing okusobola okubanga amalako sho. Festival yagenda maaso era yeetabwako abantu abaali basoba 800 mu ggwanga erya Jamaica. Bagenda okumala ng'abakulu abali mu bandi ya Bob Marley abaali ba backing tekuli alabikako. Wadde nga konsati yaggwa, kaali kabonero ak'enkukunala nti Bob Marley atandise okulingirizibwa amaaso amabi mu ggwanga erya Jamaica. Kyali kitya? Asituka omwaka 1976 nga guggwako ayolekera mu ggwanga erya Bungereza. Naye nga tannagenda mu ggwanga erya Bungereza, ebbanga lya mwezi mulamba yali ali mu studio eza Campus Point Studios eza munywanyi we Chris Blackwell e Nassau, Bahamas, nga yeekwese nga bw'awona n'okuwandiika ennyimba. Bw'ava oluvannyuma lw'omwezi mulamba asituka agenda mu ggwanga erya Bungereza gye yamala ebbanga lya myaka ebiri nga yeekumi, nga yeekukumi, nga yeetadde mu exile okumala ebbanga lya myaka ebiri. Ng'ali mu ggwanga erya Bungereza yarekodinga album bbiri era ezimu ku ezo ezaasinga okutunda. Albamu emu ye albamu ya Exodus. Albamu endala gye yarekodingira mu ggwanga erya Bungereza mu bbanga ery'emyaka ebiri gye yamalayo bagiyita Kaya oba Kaya. Exodus yali ku Billboard charts eya Bungereza ng'emu ku albamu ezisinga okumala ebbanga lya wiiki 5-6 ez'omuddiriŋŋanwa. Wiiki 5-6 nga albamu ya Exodus eri ku Billboard mu albamu ezisinga mu ggwanga erya Bungereza. Nga tumuvuddeko ku Exodus nnyimba ki ezaaliko? Kwaliko oluyimba lwa Exodus lwennyini, kwaliko Waiting in Vain, kwaliko Jamming ne One Love. One Love olumanyi lwe twatandikiddeko. Nga tugenda mu bulango, akilambwani kanamugira kanfune ku lwendo lw'amazzi abantu bawumuze n'akayimba ka One Love aka Bob Marley ng'ali Bungereza.